tegera omukaza yogera kya kunyoko omuntu akogera kumama oyogoba shayatin betwa kasango busa akogera kunyoko goba omukazi nayogera kunyoko nosigala ngo chatudde naye olubuta abantu jamu mama oyandi kusanze nino sigala nga nawo wanikama nyongo omukazi yogede kumama wo oseka kicho mwagala ke kinyu abala kibatalina wina wesesa oyagenda kutta bwono wasatagenda kula mka abundu bayawo batudde tudde bane mama naye kati omusajja yayogereje naima omuchalo nayogereje kwa muchalo we nai sagala kugira bingi kumama naye ya tutabula wano nazo naga ne mama echo sigira kumanga ngeri ya tuzala za mbasajja abalumanyi tuli abana mukaga ne buli omune kitawe Allah omuchalo we bafuna obutakanya ne nyazala we yamugamba chovola amugenda muzala zala azala zala owabye ku police omusajja ngabe nanga mama ntukiride mikwano je jonna ne yamugambe chikamunaga mwana wange ne wimba nzala zala nganna bazala zala ebali kasasa basula kasasa basula sajja mu mbuto niyo line muchala ogola byo bukuru munjo gerako omuchala kola bya bukuru munjo gerako mba kujja mu rubuto yandi kufunye omutegeza ngabe nayenda omutegeza ngabe nayenda kibiche nyoyo libalina okutuko kugeya banyamwe ne bakitamwe maso gaba kazi bamwe ubone namwe mubadde ki kikenyo kibalina ekyo baba baloge saki anti kwe kulya ebiwombo wombo kitubagamba mbuka genda genda kumbo ne mutenda we kulya ebiwombo wombo yofe tukyalya bakurunga nosigalango chali awo namngame nange sina chakola ate katika mutanda afi mbati abanda yabamansa mansa Allahu akbar nimutuko okwogera omuntu ayitawo olabo okwogera kumuchala wo nomwogera keri abachala abalabina bivuga bya boda boda biberawo namwa barufura abata ina mpisa mutu lo nimutani mutani ko kuge ah kampase abadde dia kina abadde nabukalu Allah ulile chigamo nabi chiyagaba kugwe atayogera yogera omugo bwa abakazi bunoga omanyika akati ate waliwera abasajja abalala ngemitwe minafu atayoge ate nadala abacha abasajja bayina abakazi basuka momu oba mba mwegula mwegula ki omukazi siye muntu okuzanyiza nti baba mwegula ko era obo badoloza nti okwegula ku mukazi oyina kubigisa balala akutenda bujiga chetubagamba tokirizibwa kwasa mukazi namba 2 wadde namba 3 wadde namba 4 nebo boyina sente nga zikuyitaba ngo musuwa bweguli bwe kibanga omuntu agogubota botanga fene totegera towasa bela nomu kuba tojja kusobola bwe jene ebigambo noyogera kuli bwe jene notabula abachala abachala abasinga batabuka abotegera bwa basajja oyina okuba chovola tugamba towasa omanyika kati munaye andi kati oli angamba kati sima yegwe nkwagala nyo noyogera yogera ebigambo kati kuga omukazi bwetaga mujji bwako tumuwo omulala omusajja oyina okubanga oli mugumu ngoli mukumu esimu webega noberawo no nogama yasiyo yanemera ko bulemezi namuzala mbuzi ate wali bana abafuna abawala aba Allah baba goli bayina ki Allah akbar noge ya mukamuchala mukuru oyo just bana neka tyo yakadi kati oyo anemesa wallahi abakubanga yali mubyone tyandi kusanza ne uli nabia chikama chakuteka ko nabi sallama ya gamba yogere chikama nagamba inna min a'zamil amana inda Allah yawm al-qiyama obumu kubukumpanya okumpanya amana يوم القيامة ابننا بانتو بيبكولا الرجل يفضي إلى مرأته وتفضي إليه يمتشالا نيه يامب ومسجا نيه يامب لنا مكزيوه نيه مكزيوه نيه يامب لنا كبانغا بلي ينو مكزيوه بلي يامب لنا مني نثم ينشر سرها أمو كبو أبا مكزيوه أبا مسجا نابي لانغا تا يوغرين سبي يزيري كمكزيوه بزباوي الله إن من أعظم الأمانة عند الله يوم القيامة إن من أعظم الأمانة عند الله يوم القيامة وماني تولي بوتي كاكاتي ولي وماني كاليكا كاستو يوغيري بياما بيوم تسيغي الرجل يفض إلى مرأته وتفض إليه ثم ينشر سرها ماني دارت لي نونيا وماني كاتي نمو جابو تامبالا وانتو بيبو تامبالا دولي نغا نوازي ماني مكازي واتوية نانا آيتا وونغو وسوالوكا وانو نواجي وبسينا مواق كيليزا كمنودي وبسوكا بوبولا بيهيشو مزيو ولي واتي مواقات دواتيو جندو مسوازا Ono solo ogena mujja okumwetondera abachala banji bachala bajja bakozesa ebigambo byetu ogera
nibatandika okuvuma bakyala baffe abalala towasawo boino muto gubota bota yani yakama tino kwasaba kaza basuka momuteka ekani ya kigamba wino lyawo manyiseka wanyonyiza yo kubiri anti mwa batulagira ekirevu kyongo kisano ebyo nga tokyogera ekirevu ngo ebyo mukulana labo kwasaba kaza basuka babi basuka momo ngato sala sala tano mujama ezo ngato sala sala tano mujama kumange sala farudu ngato sala sala tano mujama ekyo mu byonna byonna mu Qur'an ebirimu mu byonna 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 ebiragiro gwe owuliranga bw'otatuukirize kyabakazi babiri basatu ogenda kufa ekyani ya kigamba ngengo yezikweyo ngengo yezikweyo ngo ya mayirungi ngato nagavako ngo nyo mwingi ebiri mu Qur'an byonna byonna bolabya mu kyabakyala omanyika kati manyi teke yo dunji amalagoma bi omanyi obukakulizo buliriko gama la mabi oyagala kuyisa we bibyo kuli obukwakulizo bw'otamanyi omusajja nga oli wanonge solate zinnanywe ere ttaano gotoka kati bwako kwasa mukazi namba bbiri farudhu ekulemi ate sunna gy'onoosobola solate zinnanywera ate bwe kibanga tezinnanywera muzikiti era toka kati bwako wakola nsobi era ndoozo laba w'otagala farudhu eganya ate olubagana sunna ye kyani yagajasite olukusa